Bwe twogera kati mukwano gwa Museveni era ng'ono atugamba nti bulijjo balwana bonna mukwano gwe mupanfe we omukulu Moses Haali gwabadde akozesa ensobi ez'amaanyi era ng'ono atuuse n'emyaka egy'okuwummula nga Museveni akyagala amuteekewo ensi emuswaze, ensi emutegeere nti munnange muganda wange, abantu baakoowa, abantu bafu, abantu si balungi. Abantu baakoowa gavumenti ya Mwami Tibuhaburwa naye amulemezza omusajja yandibadde nga awummudde n'ayongera okumuswaza n'ayongera okumwanika muganda wange atuuke n'okufa nga takyalina kitiibwa kye. Njagala olabe ebyabaddewo ejjo nga Moses Haali embeera gy'alimu yeetaaga kuba nga musajja ali eri yeewummulidde n'omusajja akyamusibye okuvunaanyizibwa olw'okuba tayagala tugambe nti gavumenti ejjuddemu ye erimu ye yekka omukadde ekireese obulamu bwe okubeera mu matigga. Moses Haali waffe yuno laba Museveni kyakola omusajja. Akatambi kano njagala okeetegereza. Omwami oyo ayitibwa General Moses Haali. General Moses Haali abatamumanyi, musajja wa magye, aservinze nga military officer for some years and he is still munnabyabufuzi. Sigenda kwogera nnyo biography we, naye ky'olina okumanya nti yazaalibwa nga 5 omwezi ogwa April 1939, alina emyaka 85. General Moses Haali y'omu ku bantu essaawa zino ng'obukulembeze babweripyeko bweripye. Weetegereza embeera General Moses Haali n'omuzibe n'omulalu n'omujega n'omugwagwa n'omusirusiru n'omumbatuutu akiraba nti General Moses Haali takyalina kyagatta ku ggwanga Uganda. Naye okuggyako abantu bano nga baakulamira bulamizi nti genda ofiire ku bantu, genda obaweereze obamale obakalireko bukalizi, General Moses Haali nga si mutima mubi tukusaba wummula taata. Obanga okakasa nti obwongo bwe bukyasobola okuweereza ekitundu oba eggwanga lyonna oba ekitundu kyonna, tukwebuuzengako. You leave open space for people to come and just for inquiry. Naye nga essaawa eno no Rebecca alitwala Kadaga muwummule, otherwise bwemanga muwulira obulamu mubuwulira, you seek for medical attention, mumwejjanjabe. Weetegereza vidiyo eno ddala ddala General Moses Haali eno embeera gy'olimu no tosaana kubeera mu public, you just need a leave n'ogenda n'owummula n'oseekinga for medical attention n'ofuna abakulabirira n'obeera mu mbeera ennungi. Okoze waliko leader of government business, waliko minister, osimanyi prime minister, emirundi gyonna okyanoonya ssente ki, okyagala kukulembera ki? Abaana bo n'abazzukulu bakulabeko ng'owummudde. Jjajjaffe wuuyo yaweereza eggwanga mu mbeera yonna yonna, naye kati wuuyo waali. N'essaawa zino kati bw'olabikira mu kamera ng'ekintu ekisekererwa, tokyasobola tuula mu katebe n'okatereeramu, naye owulira oyagala bukulembeze. Eggwanga lyaffe lyabaaki? Obukulembeze bwaffe bulimu ki? Ebintu byonna byonna babitunze biweddewo, ennyanja ziweddewo, ebibira biweddewo, naye era olaba nga n'abakulembeze we bajja ate omuntu myaka 80 ddala ddala oba okyagala kukulembera ani? Muganya okukyalinga mu bwongo bwammwe nti generation y'abavubuka weerera esobola okukulembera abantu, tusobola okwekulembera. Just mwe we muba mukaddiye muwummule, mulekewo open space tube nga tuba tujjako amagezi wekiba kisobose. Naye nga ffe tukakasa nti abavubuka basobola okukulembera, basobola okukwatamu. Just leave open space, retire, people will come just for inquiry nti bino mwabitambuzanga mutya, where necessary. Eno special offer gwe Mpulidde akatambi kano njagala okeetegereze. Omwami oyo ayitibwa General Moses Haali. General Moses Haali abatamumanyi, musajja wa magye, aservinze nga military officer for some years and he is still munnabyabufuzi. Sigenda kwogera nnyo biography we, naye ky'olina okumanya nti yazaalibwa nga 5 omwezi ogwa April 1939, alina emyaka 85. General Moses Haali y'omu ku bantu essaawa zino ng'obukulembeze babweripyeko bweripye. Weetegereza embeera General Moses Haali n'omuzibe n'omulalu n'omujega n'omugwagwa n'omusirusiru n'omumbatuutu akiraba nti General Moses Haali takyalina kyagatta ku ggwanga Uganda. Naye okuggyako abantu bano nga baakulamira bulamizi nti genda ofiire ku bantu, genda obaweereze obamale obakalireko bukalizi, General Moses Haali nga si mutima mubi tukusaba wummula taata. Obanga okakasa nti obwongo bwe bukyasobola okuweereza ekitundu oba eggwanga lyonna oba ekitundu kyonna, tukwebuuzengako. You leave open space for people to come and just for inquiry. Naye nga essaawa eno no Rebecca alitwala Kadaga, muwummule. Otherwise bwemanga muwulira obulamu mubuwulira, you seek for medical attention, mumwejjanjabe. Wetegereza vidiyo eno ddala ddala General Moses Ali eno embeera gy'olimu, no tosaana kubeera mu public. You just need a leave, n'ogenda n'owummula, n'oseekinga for medical attention, n'ofuna abakulabirira, n'obeera mu mbeera ennungi. Okoze, waliko leader of government business, waliko minister, osimanyi prime minister, emirundi gyonna okyanoonya ssente ki, okyagala kukulembera ki? Abaana bo n'abazzukulu bakulabeko ng'owummudde. Jjajjaffe wuuyo yaweereza eggwanga mu mbeera yonna yonna, naye kati wuuyo waali. N'essaawa zino kati bw'olabikira mu kamera ng'ekintu ekisekererwa, tokyasobola tuula na mu katebe n'okatereeramu, naye owulira oyagala bukulembeze. Eggwanga lyaffe lyabaaki? Obukulembeze bwaffe bulimu ki? Ebintu byonna byonna babitunze, biweddewo, ennyanja ziweddewo, ebibira biweddewo, naye era olaba nga n'abakulembeze we bajja ate omuntu myaka 80 ddala ddala oba okyagala kukulembera ani? Muganya okukyalinga mu bwongo bwammwe nti generation y'abavubuka weerera esobola okukulembera abantu, tusobola okwekulembera. Just mwe we muba mukaddiye muwummule, mulekewo open space, tube nga tuba tujjako amagezi wekiba kisobose. Naye nga ffe tukakasa nti abavubuka basobola okukulembera, basobola okukwatamu. Just leave open space, retire, people will come just for inquiry nti bino mwabitambuzanga mutya, we are necessary. Eno special offer gwe maid wenna ali e Uganda ng'omanyi okwogera Oluwalabu, omanyi okufumba emmere y'Abawalabu, yanguwako tugende tukole. Ka season kagenda, tuli mu ka recruitment ka kisiibo. Jjukira osasula visa emaze kufuluma, ate nga employment kitegeeza ki? Otambula oyina sponsor. So gwe wenna ali eyo, bakuze eno bakuze eno, jangu tutambule, ka season kagenda. Qatar, UAE, that's Dubai, Abu Dhabi ne states endala, ng'olina experience, omanyi okufumba emmere y'Abawalabu, jangu. Eko taata, abantu bakwate. Okay, kale ezo za ezo taata, madde nsaba taata, maliriza, sijja kwogera bingi, naye manyi oba bananzita simanyi. Naye nsaba taata ngende mbuuzeeko ku maama eddakiika emu taata. Kale njagala bafune contract yo. Ezo sente za grow ze mwogerako. Ye taata. Kati eza PDM ziri zitya? Ate ezo bazituuse bulala. Ezo ziri zitya? Ezo bazituuse taata bulala, teziriiyo. Okuggyako bazitwala mu bitundu ebirala ng'ewa Nabbanja, mu bantu abakulu abakulembeze be batyatyako, waliwo abafunye, naye waliwo ebitundu nga tebafuniddeeko ddala muzeeyi. Waliwo abazibba. Ssebo taata, abo abazikulira bazitwala, baziwa be baagala. Baani? Baziwa be baagala ssebo. Baziwa be baagala? Ye ssebo, buli muntu awandiika famire ye, oleeta endagamuntu n'amugamba gw'oli ludda wa, leeta endagamuntu yo, ow'e Masaka afunira na Luweero. Naye okay, kale muwandiike, munfunire enamba y'omukyala oyo. Ayagala kubuuza ku maama, jangu obuuze ku maama. Maama taata neeyanziza ssebo. Naye yimirirako wala, tomusiiga korona. Mama mwishina ndakuteze newe kishani mama. Mama. Kati okwagala okunyonyola bulungi kintu kya bulabe nnyo eri omwami yenna ng'olina obubonero buno wammanga naye ate n'osalawo ku kino ebintu eby'obubbi bikendeezebweko taata abantu bakwate. Okay, kale ezo za ezo taata mbadde nsaba taata maliriza sijja kwogera bingi naye manyire oba bananzita simanyi naye nsaba taata ngende mbuuzeeko ku maama eddakiika emu taata. Kale njagala bafune contract yo ezo sente za grow ze mwogerako. Ye taata. Kati eza PDM ziri zitya? Ate ezo bazitutte bulala. Ezo ziri zitya? Ezo bazitutte taata bulala teziriiyo. Okuggyako bazitwala mu bitundu ebirala ng'ewa Nabbanja mu bantu abakulu abakulembeze be batyatyako waliwo abafunye naye waliwo ebitundu nga tebafuniddeeko ddala muzeeyi. Waliwo abazibba. Sebo taata abo abazikulira bazitwala baziwa be baagala. Baani? Baziwa be baagala sebo. Baziwa be baagala? Ye sebo buli muntu awandiika famire ye oleeta endagamuntu n'amugamba gw'oli ludda wa leeta endagamuntu yo ow'e Masaka afunira na Luweero. Naye okay kale muwandiike munfunire enamba y'omukyalo oyo ayagala kubuuza ku maama jangu obuuze ku maama. Maama taata neeyanziza ssebo. Naye yimirirako wala tomusiiga korona. Mama mwishina ndakuteze newe kishani mama. Mama. Kati okwagala okunyonyola bulungi kintu kya bulabe nnyo eri omwami yenna ng'olina obubonero buno.